Buli mwaka gw'ebyensimbi gavumenti eteeka ssente obumbi obusoba mu 2,000 mu mbalirira y'eggwanga nga za kukola nguudo. Newankubadde waliwo enguudo ezikoleddwako, embeera y'ezimu ku nguudo eyungula amaziga. Okunoonyereza okwakolebwa omubazi w'ebitabo bya gavumenti mwaka gw'ebyensimbi 2010-2011 kulaga nti minisitule evunaanyizibwa ku nguudo yazzaayo ssente ezikunukiza mu buwumbi obusatu mu ggwanika ly'eggwanga nga zaali zaakuddaabiriza nguudo. Ate enguudo mu byalo gye tuva ziri mu mbeera mbi nnyo. Tugezeeko nnyo tulabe nti essente ez'omuwiomusolo zisaasaanwa bwe zityo. Wabula omuwandiisi w'enkalakkalira Charles Muganzi, obuzibu okuzzaayo ssente abutadde ku mateeka amakakali agatabakkiriza kwangu yako nkola ya kugaba kontrakiti. Mr. Chairman, you are aware with honorable members that procurement is a very big problem in the government. It is a very, very big problem. Even the amended laws now are even going to make it harder. Releases are also made late. Such that if you release money in April, there is hardly a month of doing work. Before they concluded the IPU, you know what procurement was. We are waiting to see. You are going to see the same problems as were there at Chogam. You are going to see them. Well, you will come again before the committee. Don't impute that yet. I'm explaining the difficulties of procurement. I agree with you. Jingo Francis, NTV, Akaungezi.